Kyagulanyi nga ajja kubwa MP talina mubaka gw'ataatuukako oba talina mugundivu gw'ataatuukako, era nakati akyagenda ewa Kanokiza Besigye n'akuba n'ejjita ne banywa kacaayi nabo ne bakyala ewuwe. Bwe twatuuka mu kalulu bonna ne babula. Akalulu bwe kaggwa baamwegaana. Abagamba kati United Forces baagenda wa Muliati ne beesiiga eŋŋano. Akalulu bwe kaggwa ne batandika emyaka 3 batugamba ngule genda ku twitters zaabwe zonna nga akalulu kawedde okwawula nti nebali abalala nabo temukyabeetaaga kujja wammwe. Tugamba era twagezaako United Forces tebatuyingiza okusimba ebitooke bo ne batasimba. Kyagulanyi mumulabiraawo oyo president talina kyatakoze. Atambula takomekereze nga banne bali abalala bamusooka bakola buli kimu. It is impossible. Nkulaze eya jogu impact ki gyataddewo ndebe yajja nabo nibali ogambye bamuvudde kubanga ffenna tubadde bakulembeze naye amannya gano akontribute ekitene Mulyannyama okufuuka Mulyannyama ate nga nali meeya n'abalala. Oba Kyagulanyi ono omuwaana nnyo asobole okuva mu muganda we mukulu we ensonga y'abameeya bw'etuuka alabe ggwe kennyini nnyini. Omaze mawulire emyaka emeka? Gisukka mu 15. Mu 2017 nga ndi meeya nakakulemberako emyaka 2 nga sikulemberangako, natuula ku olukiiko lwa bannamawulire ne ntegeeza nti Besigye awummule Kyagulanyi ajje ensi yonna neewaawaala. Kituufu. Abantu ne baŋŋamba n'okuŋŋamba oyo obwa meeya bumukoze eki? Twatuula wali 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 n'oŋŋamba ku Babi. Wekiba kifo. Era okuva ku olwo nze okugenda okwegatta ku NUP nali mu People Power. Era jjukira President Kyagulanyi nze mu bameeya gwe yasembayo okukwasa kaadi n'agamba gwe ebibyo bya ddala. Nali mugereza ku solo bye yaŋŋamba nga tuli egundi nti oli minisitule yo. N'aŋŋamba ebibyo bya ddala. Sitagalangako nga simanyi na kumanya nti nja kufuna n'ekirowoozo eky'obwa Lord Mayor. Twali mu NEC ne Waiswa Mufumbiro Honorable eya DP nga ndi ku NEC kubanga abalowooza abalowooza nali ku NEC ya DP nga nze ssaabakunzi wa DP nga mpangudde by election y'e Luweero eyo tewalinyayo mubaka n'omu ne ŋŋenda e Lwengo ewa Nsubuga Mugenzi ne mpangula ne ŋŋenda e Ntebe ne mpangula ne ŋŋenda ewa Dokita Lulume ne mpangula ne ŋŋenda ebifo byonna naye twali mu NEC ne Waswa Mufumbiro ng'abamu baagala okumma ow'ekitiibwa Mpuuga kaadi. Jjukira asooka kujjira ku independent nze ne magala tesobola kusubwa Mpuuga. Waliwo yali agala okwesimba ku Sseggona nagenda nnyo newa Sseggona era Sseggona mu kampeyini musajja wange yampeera emitwalo aga ziri eza DP. Nze omanyi omuntu newakola akantu akalinga empeke y'akalonkoogera yankwata ku mukono ne tulwanirira era nze ne ŋŋamba Mao akimanyi it's on record President Mao w'ekitiibwa kye ne mugamba nti kubwa President General sikulinaako obuzibu naye kubwa singa Kyagulanyi ajja kubwa President bwesonyiwe bwesonyiwe nze bwontyo Mulyannyama mu Buganda we tugenda embaala okulonda wakati wa Ssebaggala ne Mao nze nzekka nali ku Ssebaggala. Saamukwenyakwenya era natambula eggwanga lino lyonna ndimanyi nga noonyeza Ssebaggala akalulu. Yafuna obululu 7 Mao n'afuna 2000 nga nze mukoledde campaign nga Mao ali wali bonna ba UID baani nga nze ndi ku Ssebaggala era ne bwe nagenda e Kyaddondo gye bankubira era sikyejjusa kubanga bye bagamba Ssebaggala nti agenda genda kukola alliance noono byakoze. Era bwe tuba tugenda e Kyaddondo ne Waiswa ffe ffekka ne Kakande yajja naye nze nalina ekifo pozi ne Balimwezo naye nga ntuula ku NEC kubanga nze ntwala ebbendobendo lya Great Kampala omuli Mpigi, Gomba, Butambala, Wakiso ne Kampala ku NEC ya DP. Ne mbagamba nti nze sigenda kuddamu kuyingira mu bino bya white green paper ani ngenda kujoyininga Kyagulanyi. Period. Nga ndi meeya nga simanyi na kumanya kati lindako kano nga simanyi na kumanya nti Kyagulanyi ajja kukwata akati. Ekyo kimumala okwesiga ggwe n'ateesiga mukulu we. Sinagamba nti anneesiga nze nina kulwana kufuna kaadi. Kaadi gy'onoonya. Nze nteeka wali abantu bakyajja bangi kino si obwa Lord Mayor tewali mu kiraamo kya kitange. Aha, tekyali mu kiraamo kyali Kasirye. Wabula nze ntunuulira obusobozi bwange n'ebisanja byange byenkoze. Nga businga obwa Ekyokubiri, nze simanyi banajja, saagala kwogerera bantu. Bavuddeyo. Sinawulira Secretary General ng'ayogera, sijja mulya bigambo bye. Yagamba naye asobola obwa Lord Mayor. Era abusobola n'obwa president. The man ali intelligent, akwata ensonga ze mukakamu. Gwolowooza ekibiina ekipya, ba secretary general bameka abakutte ekibiina bwe bati? Atuwadde networking. Gwonyooma ojja mugamba yali eri abantu bangi babadde mweni alimu ne bakola ebikolobero. Alinayo kikolobero ki bwekyoyinza okimwambika? Kubanga abalala tubamanyi, ffena tulina gye twava. So nze siina buzibu na muntu yenna, wabula gwe bwogamba nti oli ku NEC, oli meeya, n'olumba kansala, bigumire. Byonna ebinaabaayo. Kubanga wogamba Luganda, nze nayonka bbeere lya maama wange Lobina Babirye Nabbosa Wandiga, nabano bayonja lya Serunkuuma. Ffena tuva muki? Bonna ndiga. Tetuli ba Luganda? Weruba Luganda. So kati njawulo ki? Naye tetuli ku Luganda, era nze sikikozesa, era nze siina buzibu na naye chairman obusobozi Nyanzi. Obusobozi obulina obufuga Nze Kampala lwakuba eno. bwenjogera, omanyi bw'oyogera ku nkanyanya nga waliwo omukadde, abantu be balowooza oyogera ku ye. Eh, kumbe oyogedde ku nkanyanya. Kati singa oyogera nti Naye nze kati nze Katonda teyampa kabina, era ne bwe nali ndeetinga mukyala wange saamukubanga mabega. Eh, aleme Ayinza kulaba. okulaba muserebende. Kati Aga- buli lwoyogera ku batalina obubina, nze nyiiga. Naye ng'onyigira Buli bwereere. lwoyogera ku bampi kyeswanyiiga oba Bekamu, naye nga oba Ekituufu. onyiigira bwereere abantu balina Naye nga okwogera. tumaliriza, obwa lord mayor obusobola? Essaza lyenkulembedde Makindye, ababututte bonna, nze nkyasoose okukulembera essaza. Lukwago lord mayor mukama wange. Yali mubaka wa parliament. Yali Kampala mubaka Central. Central. Nze nkutte constituencies Bbiri. Nzikutte ntya? Singa sibadde wansa, naalitudde wano? Nga tukwagaza ki? Singa sibadde wansa, Salama Road wano we nalwanira olutalo lw'enguudo olwa Kampala yonna, omuntu ogu nga bonna batya nemaga temusobola kusaba accountability ng'abantu tebannakola. Ekyokubiri, omusolo okuva e Kampala gukola Gulu, gukola Ibanda. Bakola oluguudo lw'e Ibanda, twayitayo ne President Kyagulanyi nga tugenda efo nenumwa. Oluvannyuma lw'essaba kuyitako emmotoka egi kuliko nte zeziniigiina ziti, naye Salaama Road kuliko takisi 2000. Abaana ba bodaboda bawa omusolo ku mafuta ogwo. Omwana wa bodaboda omubala omwaka afuna, asasula miliyoni asinga nedduuka lya wholesale. Bannakampala abasasula omusolo gwabwe nga gwe genda ku Sande ogende mu magalagi olabe bannakampala abatadde emmotoka zaabwe galagi gundi. Ah, zino ani obukono. Obukutuse. Obukutuse, amaduuka gaabwe makalu. Nze ku Sande ennaku zino mbulira Sande ngendako mu zisaaluuni nga nkalu, wabula ngaoli asasudde property rents, ate baagala trading license owa income tax ze baagala rental, wabula ye ayita mu nguudo mbi. Gwe wootunuulira omukululo gwenkoze mu Makindi n'obukulembeze mu Uganda yonna, bameeya ompa kifo ki? Ebifo ebimu sibigenze. Wotunuulira obuweereza bwe nakola mu COVID, emyaka 2 ng'abantu bali mu nyumba, bwontunuulira ofiisi bwenjikutte, ogambye oli w'emakindi. Olaba bannamakindi, bwe nava mu kalulu akasooka nafuna 25,000. Kano akawedde ku NUP bampa 57,000. Genda ku Google oba waliwo meeya yazifuna nga nkompeyalinga n'abadisitulikiti. N'abadisitulikiti abamu tebaziweza. Bantu kusiima service. Era essaza ly'emakindye litunuulire, lirina buli muntu yenna, lirina ghetto, lirina bannaddiini. Jjajja w'obusiraamu gyali oyo ampita ku mikolo okumanya ndi wansa, jjajja w'obukatuliki omuti wa Kadino Wamala. Wali Bwenzija ensambya wali. Wano lumu Saabakristo ayawummula mukadde wange Kalanzi, mukulu wange, yagamba nti Haji mukwano gwaffe, naye tulina omukulembeze ono. Nayogera ne ku Dokita Lulume. Si kyangu. Emikolo gy'obukatuliki ngibeeramu, ndi muzaŋŋanda kubanga nasomera nze. So kakati wengattagatta ebyo, mba wankizo nnyo. Ekisembayo ku ekyo, Nga tusiibula akadde ko NUP katugenzeeko. yafuna obwa pulezidenti, nefuna obwa kansala, nefuna obwa MP, Tenafuna bameeya. Obwa lord mayor. Njagala mbaleetera ekikopo. Gwosobola. Omuzanyi, waliwo omuzanyi bamuyita Maradona. Eh, Yava mu Barcelona n'agenda mu Napoli nga tebeerangako yakubiri. N'akyusa ebintu. Mbaleetera aba NUP, the best candidate gwe balina. Omulala baliita bamuyita Paulo Rossi, bamukwata ogw'enjaga, abantu ne balajana, "Mutuleetere Paulo Rossi, World Cup ya Italy." Tujja kugwa nga taliiwo. Kakati best candidate, era nze sirina gwenvumirira, sagala munquotinge bubi. Aja yaja. Nze ninze Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tweyanza nnyo, tweyanzege. Program bwetyo bwegenze, tujja kudinga n'olunaku olw'enkya. Ayi Katonda kuuma maaso moogi.